Adole amorro jajoro jara gmorro jeg. Then all that process, then after that, then you start taking. Bozi mukasera kanonga okumixinga oba okugatta buli kimu kuwedde amatagali n'omusaayi omukulu katulageko engeri gye banywamu era omukyala yamuteekerateekera obulungi ennyo n'amutwalira wali wonna empisa eri bulwamu wonna yefukamera yaffe yabannaffe bano nga abamuntwe ekyokunywa nanyini maka ng'ali katebeke n'omugo gwe n'olugoye lwe nolumulaba yeetaddeko anywako okumala eddakiika kumpi nga 2 n'awulira okuwooma obuliwo gwe naawe ekintu kyonna kyoyinza okuwoomerwa nawe batyo bawoomerwa nga batudde. So why it's only men? You know, there is a process. For women cook theirs. They get blood, they cook, they put the bongo. But they can also take this one, the one men were taking, even me. Even women take those blood like that. And because it's for survival. But now we take like that, that's from the side of men. Men take like that, it's like when there is no women. And at the kraal, we have the side for men, we have the side for women. Women take from their side, men take from their side. Then it is good again, the woman is the one to give men. Why it's a woman to give men? You know, always, even serving food in the family, it should be a woman. And that's why our women have respect to give to their men. But actually, the only thing, a man can get the blood from the animals, taking to the woman, but a woman, she's not included in the process of getting this blood from the animal. It is in the evening. Evening only. In the morning we don't do it, but it's only evening. We don't do at daytime because the cow should go for grazing. Why we do it in the evening? So that the cow will sleep in coldness and that thing it will not disturb. Then tomorrow morning the cow goes for grazing when it is already fresh. And you find that we don't smell any drug, we don't put anything there. Those ones without cows, by people who are neighbors, who have cows, they get blood and they give to those ones who don't have cows also for survival. Because I don't eat alone when the other one is not eating. That's what we do. You say you treat them, how do you treat? We don't treat. It will kill alone. After you getting blood, you leave it like that. You know now, like that one which have really drawn blood, that one is now healthy. It's now healthier than the other ones. Now all others, just in the process, we take one by one just like that in order to make them, we get blood from them, and that's why we are used. After 1 week, 1 to 2 weeks, you can again get the same cow. Actually, we did not learn from anywhere. This we get from our grandparents. We don't know how they came to know, because ours it was a main food. They knew that if they tied the cow to get blood, it will not die. That's how they knew it. But after, even now, it's just like that. It will not die. And actually, because we have practiced by ourselves, we have done it several times. There's no age for a child to take blood, because if it is a child who eats or drinks, can take blood. But unless he's still suckling, he's still at the breast, that's why he cannot. But if the parents take, the child also will get there. But the child who has known how to eat will take blood. Actually, the modernity which we have seen now, like now, when you go to the hospital, they say there are people who have now, because of this brucellosis and so on. So now, that's now the modernity. They say that don't take raw blood, don't eat meat. You will get this brucellosis. So that's now the worries we have from this modernity. But actually, for us, we used to take it like that. We had nothing like brucellosis. We had nothing like what sickness from what. So we used like that. That's the only modernity which is not bringing this. But actually, we still maintain our culture. And even in the kraals, that's what we do. And that's why even
right now we were still even taking it. Mulambuzi munnange obuwangwa kintu kikulu nnyo naddala bw'otuuka wano mu kifo kino eky'abanaffe abakalamojja bakikuumidde ddala nnyo era nga omukulu John Akiki bw'atutegeezezza nti ekintu kye batulaze olwaleero eky'omugaso ennyo eri obuwangwa bwabwe ng'abakalamojja y'ente omugaso gw'omusaayi n'omugaso ogw'amata bakiyize okuva ku bajjajjaabwe ab'emabega kumpi emyaka 3 n'omusobyo era nga nabo kye baliko olunaku olwaleero kyekyo ekyokulaga abaana baabwe be balina nti nno obuwangwa bwaffe butambula bwe tuti. Mulambuzi munnange kyakuyiga kikulu nnyo okuuma obuwangwa bwo atulaze embeera gye bayitamu n'okufuna ekyokulya eri obulamu bwabwe wabula tebasobola kusuulirira bannaabwe olw'okuba bo balina famire emu oba amaka gamu gayina ente ng'amalala tegayina bakola ekisoboka kyonna okulaba ne bannaabwe abatayina babayamba okufuna ku musaayi guli n'amata ne babeerawo. Kitono nnyo n'essaawa ennamba tewera gwe munayo n'ofumbira amatooke go lumonde muwogo kawungako ssaawa mmeka bano bannaffe kiba kyagenze dda mu ddakiika ekinene nnyo 15 ojja kubanga omaze okufuna ekyokulya basobola okubeerawo ne babeera bulungi nnyo. Kuumanga obuwangwa bwo ojja kusobola okumanyangira nti no ensi yo Katonda yajuwa. Tulambulenga ffenna bulijjo mulambuzi munnange nga tubadde mu pulogulaamu yaffe Uganda Ekula mu kitundu ky'abannaffe ab'Ekalamojja Kalamojja ng'ekitundu naye nga tuli mu Moloto ne bannaffe abakalamojja na biki bye bakola mu kulima baagala nnyo naye kibatwalira kumpi emyezi 2 nga basimbye kasooli waabwe oba omuwemba gwabwe n'ekirala kyonna ng'oluusi tekinnamera oba n'okufiira mu ttaka bwe bityo bitambudde. Mulambuzi munnange sinema kwebaza omukulu Hussein nga bulijjo Ronald Kasirye muganange emitubo butambuza bulungi bwotyo amani kalanzi nga bulijjo mwerezaawo erumanyizwa programu eno Uganda Ekula Bukedde TV ne kwagaza ebirungi ebyere tubadde n'omukulu John Akiki ng'omukulu oyo nno yoli omutawaana ennyo era omutawaana ennyo naye ate enkomerero yebaza nnyo gavumenti okubateekamu omutima guli ne bawaayo emmundu ne zidda eri gavumenti kandi nabo batandise okukola ne bamanya omugaso gw'okubeera n'emirembe mu kitundu kyabwe beeyagala batambula bulungi nnyo n'asobola okwambala engatto ya kilo namba n'ekitundu. Mulambuzi munnange tulamenga bulijjo pulogulaamu Uganda Ekula Bukedde TV n'enkusiibulano n'ekugamba nti nno weeraba beera bulungi.